babikugambira ku masjid Adama ngambye ekigambo oba n'akigamba n'owa boda oba nupu yebasinze nupu etonoonedde abaana baseeka abandi badde ab'omugaso seeka wose oli wa mugaso nnyo naye kyesaana ove mu bintu ebyo ebyobufuzi nupu lekereme kwonoona. Amaloboozi olabye mangi naddala ku mutimbagano eyo agabamu ku Bayisiraamu nga bayina ensonga ze beemulugunyaako naddala ku masjidi yaffe enkulu eya Old Kampala oba mu bufunze gumuyita omuzikiti gwa Gaddafi. Olunaku olwaliro tuli ba mukisa nti byonna by'oli mu kulaba ku internet ensonga ezo nnaku ezasimbulira ye mwami ono gwe ntuli naye wano ku katebe gw'olaba wano ye mwami eyavuddeko ebyo byonna by'oli mu kulaba ebyo oba anayogera ensonga zonna kwe zaavudde yabadde mwami ono agenda tubuulira bingi bye tugenda okuwayamu naye era tusaba tuwa amatu tukusuubiza obudde bw'ogenda okuba ng'otuwa tugenda kwejjusa. Nzikiriza mbabuuzeeko nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muganda wange nsaba obuuze kuba tulaba tutandikira awo. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muri mutya baganda wange abangoberera batanabakungoberera abanda muvaliyo abanda bamuvaliyo n'abali abazoeya bote babulayo. Naye alhamdulillah tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tukumira awo asasome ekisinga okuba ekirungi byonna byonna bitugezaako okukwasaganya nga tuzimba ku duniya ne ku akhira. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutere mu baraka tubituukirize. Allahumma amin. Yes sebo. Amanya seeka. Amanya gange nze waswa Zulkifli. Naye ate ku mpapula zange ez'obuyigirize oba luzungu oba theology kuliko Wasolonadi. Yes sebo. Olw'ensonga obusiraamu nze nabuyingira buyingire nayingira buyingire wano mu 2016. Seeka jjojjuzi wano naye ng'oli kikwafu nnyo kintu nga kikwafu nnyo. Alhamdulillah obusiraamu bwa kusoma. Naam. Kasita osoma buli kimu kyonna kyanguwa. Masha Allah. Era taata wange maama wange bonna si basiraamu. Nze ne brother wange Kato yefe basiraamu bokka. Kato yo ntera omulaba by the way Kinkalubiro Bawula. Lwe mbalaba eyo mu kavidiyo akamu. Tufaanana. Kizibu nnyo okwawula ntono ye Waswa ono ye Kato. Tufaanana nnyo era mu family yonna mwe mwavamu Abayisiraamu. Alhamdulillah. Allah nga yabagerera ekyengera. Yaddala ekyengera ky'obusiraamu ky'ebbeeyi. Kansubire eddawa mu bali abasigalayo mugikola bulungi. Tugikolayo bulungi. Mashallah. Abalabi baffe abalungi tutandise bwe tutyo nnaku lwaleero mbategeezezzaako nti embeera yonna gy'oli mu kulaba ku internet yonna gy'oli mu kulaba kasambulira ava kw'ono omwami oluvannyuma lw'okumukwata ne bamuteeka mu kkomera. Nkimanyi yizo booli eyo obanga gwe omu ku abalabye ku kozi alina akatambi akamu ke yakola nga nnyonnyola ku nsonga lwaki yasibibwa na biki kati gwe atafunanga chance kuwulira nsonga eba kutegeera bino byali bitya biri bitya oli wa mukisa ogenda kubanga otegeera olunaku olwaleero. N'ekyokubiri nawe yawulira ku katambi akamu loza kali mu bufunzi era ndowooza Sheikh tugenda kuba tulambulula ensonga zonna. Yes sir. Tugenda zita ggulu inshallah. Now mbadde nsaba tukkirizinganye tutandike bwe tuti program yaffe olunaku olwaleero. Seko ojja kumpako ku maaso eno kati gwe mpa maaso njya mpa amaaso eno. Tugatandika bwe tuti program yaffe olunaku olwaleero. Tusooke tukole bwe tuti toyinza mmalaga yingira State House nga yingira amakaago. Toyinza kuyingira mu kulembeze wa Busiraamu nga yingira ennyumba yammwe. Ekyokubiri waliwo university abantu abaana basomerawo basana respect ne privacy n'okubanga bali honored kuba waliwo university yaabwe. Tosayingira Makerere University bwotyo ojja oyite mu buyisi nga bw'oyagala. Ekyokusatu Uganda Muslim Council kyabulambuzi ensi yonna Allah agituwanga kyabulambuzi abantu basuna ssente okujja okugiramu. Nakwata kamera ye n'ayingira omuzikiti n'agenda emimbali n'avuma asikaali n'akozesa ekiyugo nga buli wavudde ku dduuka li nga n'ensi yonna emizikiti mu nsi ezaakulira ensinga z'Abasiraamu masajidi ziggalwa ne ziggula ku budde bwa swala era oluggwa ne baggalawo. Naye wano ewaffe oli ajja n'akozesa ttooyi eyo ttooyi yokka omwezi ekozesa ssente ziri wakati miliyoni 7 ku miliyoni 10 n'ajja n'akozesa kabuyonjo n'agenda. Oli n'apaakinga emmotoka kuva ku makya paka kawungezi n'agenda. Oli n'ajja n'osanga ng'abantu abazze okukozesa ekifo ekyo tebalina ne bapaakinga n'olw'okumunenyako
n'avaayo wajja n'avuma abakulembeze baawo olina tuka n'okugamba muka tutemye okusaala tugenda kulekerawo okusaala mulekeyo okusaala bannange you have to respect people and their values mufti w'eggwanga waatula wakuumibwa omuzikiti gw'obusiraamu gutwala ensi yonna gulina oba n'amateeka tegulinga muzikiti gwammwe ku kyalo naye gw'oyagala kujja okole buli ky'oyagala oli yayingira mu muzikiti n'ayimbira mu kaswira n'akwata ne vidiyo n'agenda baganda bange musaanye okuwa ekitiibwa ebintu. Naam, kakati obusiraamu bwatandika dde okuba nga teweeguya basiraamu baabo nti oba osaala oba tusaala tuba wemba ku irimu entono gye nnyina mubaka Muhammad sallama in fact sina mubaka ezimu ku mpagi z'obusiraamu mulimu okunoonya okumanya. Mu kunoonya okumanya waliwo obulombolombo obugenderako mu kunoonya okumanya okwo era ffe mu busiraamu kitukakatako okukola ddaawo ez'enjawulo mu kusikiriza abantu abali eyo abatali bayisiraamu okuyingira mu busiraamu. Bw'owulira ebigambo nga bino ndasookera ku ekyo nti oba mujja okusala mujja oba temujja mulekeyo kitegeeza kiri obusiraamu. Muganda wange omulungi kyenyinza okutegeeza obusiraamu buno bwetaagisaamu okweguya, mwetaagisaamu okwagazisa, mwetaagisaamu okubeera n'empisa okubanga ebigambo by'ofulumya birimu akawoowo nga weeguya abantu bajje ku muzigiti. Allahu subhanahu wa ta'ala we yali asindika nabbi Musa eri Firawuna yabagamba nti mugendeyo mumugambe qawlan layyina, ebigambo ebiwooma, ebigambo ebiri sweetful, ebigambo nga birimu akawoowo, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, oba oli awo muyinza omusikiriza n'atya Mungu naye najja n'abeegattako oshegeere. naye we munaamubogolera ne mumulaga ng'abatemweguya kitegeeza tagenda kukola ki? Tagenda kujja kutwegattako mu kibiina kino eky'obuyisiraamu. Naye nze neebuuza oba abasiraamu ennaku zino obusiraamu basoma kika ki? Nga Umar ibn al-Khattab yekenyini yagamba kunu du'atu ila Allahi wa antum samitun, mubeere abantu abakowoola abantu okudda eri Allah nga musirise. Ne bamubuuza tunabakowoola batya abantu abo nga tusirise, tulina okwatula ebigambo bawulire. N'agamba nedda, si buli wamu nti mulina okwogera bi akhirakikum, awamu mukozesa empisa zammwe, enneeyisa yammwe. Kati ffe okuyingira obusiraamu, ekyatuyingiza obusiraamu zaali empisa basiraamu betwawangaala nabo, engeri gye batukwatamu, engeri gye beeyisa, tusheyalinga aboogera bulungi, ne twagala obusiraamu. Naye gwonna alaga nti teweeguya ebyaddala obusibwa obusiraamu. Obusiraamu bulimu okweguya, bulimu okulumirirwangana, bulimu okusaasirigana. Naam. Shaka uwe nyini, video gameplayinze eri, ako tukakonyeeko obukonyi. Omwami oyo gwemplayinze, mu bigambo bye, agamba nti abasiraamu avudde ku bizinesi ye, n'agenda ne yeeyambisa kaabuyonjo z'omuzikiti. Omusiraamu agenda ne kamera ye ku masjidi, n'ateka ne yeekwata video. Omusiraamu agenda mu masjidi munda, n'atyoboola abakulembeze abalimu, kutandikira ku asikaali, n'agenda emimbali. Natandika n'akola byayagala. Ku ebyo byonna wakolako ki? Ku ebyo byonna byayogedde. Ekisooka muganda wange tewaliwo kye nakola. N'ekirala okuyingira tooyi, agambye abasiraamu, agambye nti tooyi ezo zisasulibwa. Oli najja n'ayingira mu tooyi y'omuzikiti mu tooyi ezo zisasulibwa. Sente ezisasula tooyi ezo bazikuŋŋaanya mu baani? Si basiraamu? Naam, tutandika butandisi banyabo ne bassebo. Awo wenyini ndoza tutandise olugendo lwaffe. Ssekawaswa, emberebezi evaawa lwali lunaku lwakumeka okyalujjuka lwe bakukwata wamala bbanga kimukomera na nsonga ki yakukwasa? Yali Heroes Day, olunaku olondooza zaali nnaku z'omwezi 9 lwe nateekebwa mu kkomera. Naye nna gye nva nga nva ku mirimu gya ddiini, ng'obudde busemberedde obw'esswala, ne ŋŋamba owa booda oyo gw'olaba. Swala ki? Swalati dhuhuri, misana tuku. Ne mugamba owa booda, munange swala etuuse, ebulako obudde butono, ntwala ku muzigiti nkole ki? Nsaale then onyongereyo gy'ontwala. We natuuka ku muzigiti ng'obudde bubulako, nga wabulayo endakiika nga 2. Omuvubuka omugezigezi tokkiriza ssaawa ndakiika kutambula nga tolina ky'okoze ki? Ky'okoleddemu.
naddala nga kya ddiini ne mugamba muganda wange nkwata tugende wali emabega ku munaala eri awali obutebe abantu gye batuula eri onkwateyo ka vidiyo nsomeseeko ka vidiyo ako nalina kukwata vidiyo zibiri emu nga ntegeeza abantu ku ssente z'emmotoka ze naakafuna kozi abantu bali mu kunsondera motoka then endala nga nsomesa namala okukola ka vidiyo nga neebaza abantu abampaddeyo ku kasente k'emmotoka kati nentandika okusomesa nenkolayo ka vidiyo akalala nga nsomesa mba nsomesa head of security najja n'abuuza musajja mukulu anzaala n'ambuuza ani abawadde olukisa okukolera wano videos ne mugamba taata nakozesa ekigambo taata mu bukakkamu bwange taata kwakiyinza obbeera ekizibu wasi omuntu akulaba n'akumanyi kubanga osobola ekigambo amangu nagamba taata wano bulijjo nga bwe tukolera videos nga ntera okujja n'enkolerawo okitegeera naŋŋamba leka ndabe n'atandika okusitulamu eddoboozi leka ndabe by'obadde okwata n'abicekinga nemuwa essimu nkozzaali videos olmuzaali video 3 akamu nga nzirukamu buddusi n'azicekinga kati wano mu kuzicekinga kwe kumugamba taata wange omulungi nsobola n'okutwalako ku TikTok olabe biki byenkola so that toneeraliikirira nnyo totya nti oba nyina ekintu kye mbadde nkola okitegeera omusajja we nakwona mu ka application ka TikTok nga njagala kumulaga page yange n'asitula eddoboozi onsiriwaza olowooza ndi musiru onzijja kumulama ndi mu kucekinga videos z'obadde okola wano oli mu kumbuzabuza ontwala ku TikTok wallahi nasirika mu kaseera ako waliwo ne bani waliwo wekka oba naliwo nze n'owa boda kozi owa boda yeyali ku kamera okitegeera nasirika nga siraba kyakuddamu kozi eddoboozi lyakola ki lyankanga yes lyankanga naye owa boda ono respect gyampa n'ekifaananyi kyandabiramu n'amugamba ekigambo muganda wange weeyise ng'omukkiriza leka kweyisa ng'atali mukkiriza boda guy agamba oyo wasitulira mugamba weeyise bulungi yogera bulungi ng'omukkiriza leka kwogera ng'atali mukkiriza okitegeera eddoboozi likakkanye oyo seeka abeera mu mirimu gya ddiini okitegeera twalinga abagjeeko akabaati k'omusajja kati mumpita mu kafiiri ndigezaako okukola mulimu gwange munnyingirira kati essimu ngiwambye n'awamba essimu amanga ago yes n'akwata kasitandi k'essimu muganda wange n'akakwata ne buno obuntu n'abukwata okitegeera kano akatuula wano ke kayingira mu ssimu then buno ne busika amaloboozi ako kaabula simanyi gye kaalaga okitegeera muganda yes n'ensirika oyo omusajja owa boda nanga it's okay yono era gayo yeye gayo namugamba it's okay kitegeza wa boda ogokozesa nze wabula nze n'ensirika kozi nze mu biseera byo naddala nga waliwo ankyankalanyiza ensirika okitegeera muganda wange neŋŋamba what is next neneebuuza neŋŋamba mutwe gwange nemugyamu ekirowoozo kanfulume nfune essimu kwenyinza okukubira ba administrators kozi essimu yange yali akoze eki agikutte kozi neyo oyo baagimusikako baagimugjamu era muntu y'omu oyo oba yafuna asikaali omulala era asikaali oyo omulala yagamba nti nakolako videos nga nvuma mufuti naye nga muganda wange omulungi kyembuuza ani yali andabyeko nga nvuma mufuti w'eggwanga ebyaddala ngezezaako okusaavinga obusiraamu bwange n'emirembe ebinyiga bingi nene ngamba bisimina kansaavinge mu kavuvuŋŋaana ako omu ku basikaali baawagamba ono mumanyi yakolako ne video ng'avuma ne mufuti okitegeera kati n'ebyo bijja luvannyuma bijja ddi wano ng'ono amaze otuwambako essimu byonna ebintu byaffe abiconfiscate nze ngamba kanfulume gate nfune essimu kwenyinza okukubira njogere ne ba administrators okitegeera muganda wange okuba ekigere ku gate omusajja ayogera awa ekiragiro nti abo tebafuluma agezaako okufuluma mumukube essasi masijida waliwo ne mundu subhanallah masjid old Kampala webali abo baba nazo basikaali bakuuma ki ate engeri ekyo kyoyinza obutakibeerako nnyo olw'ensonga waliwo omukulembeze waffe mufuti w'eggwanga okitegeera
gwe bagamba nti oyo bwagezaako okufuluma mukuba essasi. Nengamba subhanallah. Ng'ekigamba kyogera nti okubibwa amasasi. Nga ate akyewulira. Kugamba ng'akitegeeza. Okitegera mugana nentya. Najja nagamba tuula wansi. Ne mugamba taata wange enkoze eki ekintuuza wansi. Nenjogerako nnyo abantu bawulire enkoze eki ekintuuza wansi. Nga nkubye akatayi kange ngewundaba. Okitegera. Nensooka nemeza nga sigenda fukamira. Nenkyogera sigenda fukamira munkole kye munkola. Okitegera. Waliwo okwo ku bantu. Okitegera. Naye oluvannyuma nempondooka neŋŋamba owaayi kankole ki nenfukamira wansi. Amavivi gange gonna ne gakka wansi. Okitegera mugana kozi nze nali njagala mirembe. Abantu ne bajjanga banange omuvubuka oyo nga daawa gy'akola ya mirembe. Waliwo abantu abali bakumanya. Ate akoze eki. Okitegera. Mu bantu abali awo waliwo mu abali bakumanya. Kira bwali budde bwaswala. Abantu nga bajjanga buli omu atunulako nga nfukamidde. Bannange ate Seeka Waswa akoze eki. Okitegera. Nenga tewali abarespondinga mu bana abali ku gate. Bona tebagala kumanya. Tebawuliza ddoboozi ly'abali aba. Tebagala kumanya. Okitegera. Abapoliisi ne bajja. Abapoliisi mu kujja. Abapoliisi abawo oba like police eri yaffe. Abapoliisi uniform security ya Uganda police. Nga si eyawo ku masjid. Ya. Ekitegeeza nti mu kaseera ke mwamalawo nga musika omuguwa. Ng'omusajja yakubidde dda nti mujje mukwate ba criminals wano. Poliisi wange noza kutukyaliko kwe tuli. Poliisi ejja. Abapoliisi ndowooza obamanyi nabo batera okutulaba ku mitimbagano. Okitegera. Omupoliisi yankubako eriiso n'agamba Seeka ono nga wa mirembe ate akoze eki? Ebintu bye tulaba bya spreadinga ku TikTok ku mitimbagano. Nga bya mirembe. Kigambo kino kiva mu musirikale. Kiva mu musirikale gwe bayisa akole ki? Akwate. Okitegeera. N'abagamba can't you solve this as administrators? Temusobola kumaliriza kino. Nsonga eno. Okitegera ng'abe kikwatako ab'omuzigiti nga temubyongeddeeyo. Omusajja n'avaamu n'agamba bakoledde videos ku muzigiti kuno ng'ate twagobawo ba tiktokers bono n'ekifaananyi ky'obusiraamu. Ba tiktokers? Yes, bavumirira abaki? Abakulembeze baffe. Oyo kwe kuvaayo omusajja n'agamba owa security omulala video gye wavuma mufti ogijjukira. Nga wallahi sijjukire wadde n'olunaku n'olumu wallahi. Ya Allah tusaasire. Nga nvuma mufti. Ebyaddala kuganda wange. Kati bagezaako ku achuzinga balage office ono ntalina byatamanyi ku byozookola. Okitegera muganda wange. Ne ba office abali tebalina kyakunkolera. Walina kutwalibwa. Nga nyina kutwalibwa n'enteekebwa ku piki ne bantwala ng'omubbi muganda misana tukutuku ng'abantu balaba. Okitegeera. Ne bantwala ku poliisi. Omuntu yali agenze mu swala. Laba programs zange. N'okusala tewasaala. Saasaala ko swala. Kozi tebanzikiriza kuvaawo awo. Ogenda ku poliisi bakutwala ku poliisi. Poliisi ki? Bantwala ku poliisi ya Old Kampala. Eyawo wansi awo. Otuukawo bakugamba musango kigolina. Ne bambuuza already yali abamaze okuba explaininga. Jjukira ono wa security. Already yali ye yasookayo n'abayitaayitamu. Kati nze newe n'atuukayo ne neewozaako. Ekitegeeza nti wagenda otuuka ku poliisi wali. Bo ekyokukolera nga bakimanyi. Nga bakimanyi. Kozi ye yamakinga sure nti abakubira buli omu yenna amutegeeze. Okitegeera. Kati nentuukayo ku poliisi muganda wange. Osaŋŋamba. Lwaki mukwatira videos mu bifo bye mutakirizibwa mukwatira? Si Muisiraamu oba? Simanyi. Ambuuza obeerawa? Mugamba mbeera Kibuli. We namugamba nti mbeera Kibuli. Nagamba oba Kibuli yakusindisa ojja obege wano. Seeka kaddemu ako. Oba Kibuli. Omusikale yakugamba yakubuuza obeerawa? Mbeera Kibuli. Nayongerako ki? Oba Kibuli yakusindisa ojja obege. Kuba Kibuli ne Old Kampala tebakola ki? Tebakwatagana. Bassebo ne bannyabo bw'owulira statement eyo amazima gali nti bw'ogifumiitiriza eyinza okuba nga nnene. Omusajja agamba Seeka Waswa nti oba sayidi ey'Ekibuli yakusindisa ejjeebege bakola ki ebyetaagisa okubegebwawo?
akukabuuziza bubuuza tuddeyo okitegeera muganda wange nze olwedde nga ndi frozen nga sirina kyenswana kwogera nga nze ntya n'okutya kozi gwe mulundi gwange ogusooka okujja muki mukomera sirinyangako mukomera okitegeera n'ekigambo bondi nga nze sikikola ki sikimanyi okitegeera nze manyi bondi za mmotoka gye ndi mu kunoonya akamotoka kange okitegeera muganda wange omusajja ajja akola statement oli head of security bamuyita Muhammad Aus ajja akola statement agamba babadde bakwatira videos ku muzigiti ng'ate twabagobawo n'ekirala mukwata videos ne bampita omukafiiri oluvannyuma lw'okulaga obuvunaanyizibwa bwange nti nina okubakwestioninga ku bye bakola okitegeera tutandika akola statement kati n'omukyalo ono omulala ampita gye bantwala omusirikale ya mukyala musirikale ali awo naye addamu ambuuza ekibuuzo kyekimu obeerawa obadde okola kiki obadde okola okitegeera nentandika okwogera ebigambo byange naye ne mugamba nti mbeera Kibuli kozi yambuuza obeerawa ne mugamba mbeera Kibuli naŋŋamba obadde tosobola kukozesa muzigiti gw'Ekibuli okukwata videos oba okusaalira Ekibuli busiraamu bwatuuka ddi awo gwatamanyi nti obusiraamu bw'Ekibuli ne Old Kampala bwanjawulo tebukwatagana sekawasa ogamba wallahi billahi tallahi ne wabaawo omusajja omulala yali mu nsonda wali n'agamba bannange n'ensonga eno tunyujja handolinga n'amaanyi era essimu y'oyo omwana mugikwate tuginoonyerezeeko yali mukasonda naye nga musirikale oba muntu nga naye musirikale okitegeera bano bayinza okuba nga bali mugezaako okuleeta entalo kyekimujja Ekibuli najja asaalira awo lwaki videos tazikwatidde wa Kibuli ku muzigiti okitegeera jjukira gino gyonna mizigiti miki minene gyonna ate nyumba za Allah zonna ate nyumba za Allah ffe mu bukulembeze oba waliyo enjawukana oba tewali ffe gituyunitinga ffe abantu ba wansi tusaalira we twagalira eddembe tulina n'obutakwatagana bw'abakulembeze tebutukwatako n'ekyokubiri tebulina nakubaawo naye on'omusajja wa security mu kifo ky'okunnyonnyola bano ba afande n'abagamba kozi musiraamu n'abagamba nti kale eyo si y'ensonga enkulu naye just nze issue yange eri wano mu kukwata videos naye nga naye anyeenya mutwe lwaki takwatidde wa Kibuli lwaki sijjakoledde videos ng'alinga akakasa ebigambo bya bano baafande oyinza obutabanenya kozi si basiraamu tebabimanyi kozi bo balina endowooza egamba nti nga olaba omulokole watagenda mu kanisa asabira owagundi tagenda wagundi kati balowooza ne system eyo mweri mu busiraamu ate ffe nga kiri haramu tebiriiyo ffe emizigiti gitugatta ne woba oli ku lugero n'osanga masjidi yingira okole ki yingira osaale okitegeera naye yalina okubasomesa abalaga eyo ensonga yali afande ono kozi yafumiitiriza ensonga bali gye bayogerako nti nkulu nnyo okitegeera nze nali ntidde nga n'okwogera sikyayokola ki sikyayogera nga ndaba right now kati bagenda kunkwata gwa butujju kasajja kattu bagenda kunkwata gwa butujju nga ntidde okitegeera osinagamba mumutwale muki munda mumuteekeyo tebanzijako statement ebyo babimbuulizaawo tebalina obawandiika just bawandiika byono ono wa security head of security nze ne bantwala muki mukomera muganda wange n'oyo wa boda mama ne bakwata babiri ne boda ye bagikwata ono yennyini oyo ne bagikwata muganda wange naye ne bamuyingiza muki mukomera mukuyingira ekomera abaana mukomera baga ate siika kiki nga bonna otukale mukomera nga bakumanyi nga banyaniriza bulungi okitegeera banyaniriza nga seeko tuzaamu ama naye kiki nabo nga mbanyonyolamu nga bwe bibadde ne bampa akasonda tuulaawo lwakuba oyo muganda wange wa boda ye tebamuwawo omuwerukamu bamuggyako obusente bwe yalina n'okunaaba okitegeera ne bamugyamu engoye ne bamute gwe tebana kye bakukola bandi nze respect yali naye oli muganda wa boda ye bamugirawo abasibe bamukyambwa jackets mekazi oyambadde bakuyita ku kyambu weno mu lulimi lwaffe jackets mekazi oyambadde towulira bugu mugyamu genda onaabe okitegeera tuli mu budde bwa Ebola era mbawa credit awo bansibirawo 2015 twali mu nkuuka eyo
sajja ne bankwata sagala tugende maaso. So muganda wange ntuuka abasibe mbanyonyola ekiriwo saawa z'eswala zituuka mbasaaza tuwanika emikono tusaba era edduwa yange Mungu yajanukula. Abasibe abamu bansooka n'okufuluma. Seekawo wennyini katono nnyo kuba tuyinza okwerabirawo. Kati mu masjidi awo wennyini waliwo ekifo kino basalira bamusalira mu kaduukula bwe babasibira. Mu masjidi oba mukomera mulimu masjidi waliwo ekifo ekikala ekyenjawulo kye bagamba nti eswala bw'etuuka muvayo eri mu kaduukulu ne mutwalibwa wali ne musaala mumala okusaala ne mudda ne mudda wa. Tekiriwo era bambi abatali basiraamu bawanyo respect abasibe abatali basiraamu essaawa z'eswala we zaatuuka nga bagamba bannaabwe musembereko ebbali muveewaawo bannamubasaale ate musirike. Imagine atali musiraamu bambi yagamba banne. Seeka y'ensonga yange gye mbadde njagala okwenda kuba bungamba nti tebabawaawo kaagaanye agamba nti mugende musaale kuba kyemmanyi mu kkomera omu temubamu basiraamu mwekka. Bano abatali basiraamu baagala batya bagamba omu yasitukanaga musembereko eno ebbali bannammwe bakole ki basaale ate temusitula amaloboozi. Okategedde. Allahu akbar. Ne tusaale swala ne tumayiza ne tusoma edduwa. Ay Allah baddu bajje mukomera. Ay Allah tuyina ebyokukola bingi ya Allah si buli omu ali wano ntakoze omusango ya Allah. Mundakiika butono tunagenda olaba abaana abamu era nga bankuba kanseka kimanyi Allah yanukudde edduwa mbadde sisuubira kuvaawo leero negamba alhamdulillah. Edduwa y'omuntu ali azaamaanyiziddwa teyina jjiji tewali kijigaana kwanukulibwa. Seeka Waswa awo oli mu mbeera ki gwe ng'omuntu muli gwe nga gwe? Seeka nze nga nagumye dda ntunula mu siiringi ntidde simanyi kiddako. Ojjukira essimu yange baagikutte sinabakubirako omuntu yenna kumutegeeza nti munnange ndi mukomera. Subhanallah. Okitegeera naye abaana mubeeramu abaana abagezigezi mukomera baba n'obusimusimu obusimu. Okitegeera nfuna akasimu nkubirako muganda wange ate omugamba kato bansibye. Okitegeera ne munyonyolamu nko nga bwe bibadde awo n'agamba kale kanzije ngajja ne mugamba muganda wange tunaba kujja sooka weewoleewoleyo ku busente koza omusango gwe bantaddeko ndaba gugenda kuzimba gugenda gejja. Jjukira tomanyi bwe muligo ogusoose omundi ogusoose ne mugamba noonyayo emitwalo nga 6 tunazitetenkanya. Okitegeera ojje nazo omugamba lunaku olw'ennaku z'omwezi nga 9. Yes olunaku olwo lwennyini jjukira nayingira zaali ssaawa nga 8 eyowala. Jjukira twali tugenda mu budde bw'eswala. Okitegeera bano tebandwisa awaawo bintu bya speed mutwale kivandulo tetwagala kumanya with no care. Okitegeera ssaawa 7 n'endakiika ngaawo 3 nenyingira ki ekomera muganda wange omulungi nkubira kato omutegeeza panga weewoleeyo kozi naye embeera si nnungi. Nemugamba weewoleewoleyo neewolayo obusente. Waliwo ne sisita wange awo bamuyita Zaki naye najja kati batandika okupanga ebintu byabwe nga nze olwedde ndiki ndi munda eno muganda wange omulungi. Naye nebaza Mungu obusente basooka okubunoonya kozi Zaki naddamu kubirako kato ne mubuuza sente ozifunye yeetaaga sente meka Waswa ebyaddala buli omu gwe tutuukako ayagala ki akumusingira ayagalayo kasente. Okitegeera ate ono omusajja atuleese wano kirabika muki munene. Abantu yabayiseemu dda head of security old Kampala kirabika munene. Abantu yabayiseeyiseemu dda tewali akola ki tewali atuwuliriza. Okitegeera nangamba tubadde twetaagayo emitwalo nga 7 ze tulina okubeerawo nazo. Ng'anaakugamba kato yes. Ali ebweru. Okitegeera mugamba kato ku simu yange nyinawo obusente nyinawo emitwalo nga 2. Okitegeera ntemusobola kutetenkanya ne munoonyayoko obusente obulala. Zaki najja kato naye n'akwatagana naye ne bakwatagana. Zaki yani Zaki sister waffe abeera awo ku Old Kampala abeera nga manager wange kozi nyina manager. Zaki abeera ku Old Kampala ku masjidi oba akolerawo mirimu? Mu maduuka ago alina ku edduuka Zaki Beauty World agali ku Old Kampala. Yes naye yatunda bintu bya Buisiraamu.
bakwatagana obusente sister nze mbagamba ya muyita sister wange mu Islam ya mugamba mukwatagane obusente mugire nze ngenda butetenkanya nga nfulumye ki ekomera ne beewolayo obusente bwe beewola sente ze twafulumya ndoza za mitwalo nga 6 kakati awo nyini seeka Waswa njagala tulabe ekya sente kiri ndowooza teri yakugamba nti nonya yakasente yesu wakiteeka mu bwongo nti bamala okusiba sikyangu kuvawo n'okutera bwereere muganda wange jukira ndi mukwogerako ne bana bali mukunkolera ku nsonga bo bennyini bandaga beetaga sente akasente keetaagisa bwekiri kakati seeka nyatuddukemu speed kuba biyinza okuba ebingi tuyinza obutafuna budde bubimalayo byonna naye tugende ku nsonga tememu ku nsonga nsonga zitulaba enkulu bannayuganda oba oliawo zibeetako okuba nga bamanya naddala ku nsonga y'amasigidi eyo kati olunaku olwo wasulawo oba wavaawo navaawo ssaawa 2:00 wayingirawo ssaawa 7 novaawo ssaawa 2:00 ez'ekiro 2:00 kati enteekateeka y'okuvaawo yali etya era bo kiki wakola ki okuvaawo kunoonya sente batuuka ne bakusaba sente kunoonya sente zaawo bano abawandiise obimanyi nga bakuripootinze anti kyenjagala okumanya poliisi nga poliisi nobyogerako olw'ensonga simanyi tuyinza okwogera wano ogenda olaba nga ate poliisi ate yenoonya nti nabadde njogera kino neseeka omanyi omusema kingi gatugamba bisimilla kyema toli mu kutyoboola toli mu kuwaayiriza okujja ng'ogamba bino by'enjogedde bya bulimba Allah tabeera nga kusaidia ya mulya z'amaanyi naye nga womanyi omuntu akozeeko statement kozi bamala ne batuyita ng'obusente bulabise wali musango gwonna gwe bakugulako omusango gwe banzigulako era bagiyita ne bondi gye bampa olina okuddayo okweripooti nga baŋŋamba tukuwadde bondi ku musango gwa trespassing ku masigidi y'Obuyisiraamu gw'Omuyisiraamu okuzungirazungira mu kifo okitegeera trespassing gwe musango gwe banteekako n'oli owa booda okitegeera kati byebyo muganda wange era obusente nabusaasa banyabo ne bassebo omuntu gweyogerako owa booda tuli naye wano waali wano tukitegeddeko nti ye wa booda we yamwanguyira mu kukola emirimu gye Seeka Waswa ndowooza ku mutala aba TikTok basinga nnyo okuba nga bamutegerwa ebigambo ebirungi naddala byavaamu ng'ayogera eri Obuyisiraamu oba ng'aweereza mu mpeereza ey'Ekiyisiraamu Seeka Waswa bw'omaliriza okuvaayo bwe maliriza ovaayo nva mu kkomera tuuka ewaka kubirako omukwano gwange awo esimu ne mubuuza omuntu waava mu kkomera yeeyisa atya naŋŋamba kozi ntera wulira nti nange ekkomera lirimu ebiki ebisiraani biki kati nalinamu kafi yaako naye omutima yongamba nina Allah wange tewali kisobola kuntuukako bino bye bagamba simanyi naaba eddagala simanyi naaba biki naye ate oluvannyuma mu lunaku olulala olwo lwakya nga 10 ntandika okutya ntandika okweraliikira obweraliikirivu bweyongera kuva ku makya mpaka ssaawa 4 tewali yankubiddeko essimu yange ebeera bize tima ntandika okubeera nga neebuuza oba bye bagambye byempulira bituufu nti ekkomera lisiraanya okitegeera tima kugamba Allah wange yaleeta emikisa era yajjawo emikisa tewali agaba mikisa tewali atwala mikisa Allah waffe yakola ki yali in charge ekirumba neebaka nkugumuka okitegeera nafunamu fiya ng'ekibuuzo kiri nti nengeetinga stress ng'ekibuuzo kye neebuuza lwaki bansibye kyekyanteeseza mu kkomera ye n'ensonga lwaki balina okunsiba eyo ensonga y'amaanyi eno y'engeri gye balina okunsasulamu ebbanga lyempeereza muganda wange ky'olina omumanya owa kamera akukwata olina omusasula aeditinga vidiyo ezo olina okumusasula buli kimu ky'olaba kyenteeka ku TikTok nti omusiraamu akiraba afunemu akasente wallahi tubiteekamu sente zentadde mu kukola daawa sifunangako yadde koota yaazo mu basiraamu abampuliriza nga ntyamu sigamba nti oba njagala bansasule nedda nawe olina okubaliwamu kavaliyu kale kavaliyu okitegeera woolabira ddala abantu abo engeri gye bampisamu bandagira ddala nti sirina makulu Seeka obulumi bungi saba Allah wa kitiibwa omutima gwe ataguzza engulu insha Allahu taala Seeka njagala tudde ku byolaba ku internet njoza obiraba okuva ensonga eyo yahappeninga kino nyina akalaba vidiyo eziwera 10 ng'abantu balina ensonga gye beemulugunyaako
kyemmanyi naawe ogiraba oba ogiwulira ate kijjidde mu kaseera akatuufu nti gwe omu ku abo bye nnaakawulira bano bye beemulugunyako ekituufu kiki ekiri awo? Muganda wange kyenyinza okugamba abantu balina obulumi. Abantu balina obulumi. Nze bankozeseza nga trigger. Okitegeera muganda wange, singa olaba mu inbox zange abantu bye boogera ku gate ya Old Kampala main gate, ebintu bye beemulugunya ku gate ey'omuzikiti, omuzikiti gwa Allah, omuzikiti ogwandibaddeko abantu abaaniriza abantu n'essanyu ne kasumayiro n'essuubi, gwaniriza abantu n'amaziga na miranga. Omunaku n'afuukira ddala omunaku ne bamulaga nti toyina kyoli ku nnyumba ya Allah gye bakuuma. Muganda wange omulungi, siina muntu gwe nagambye nti vaayo okole vidiyo lwakino, wabula abantu be bali mu kulaga obulumi bwabwe. Era nsaba mufti w'eggwanga, nsaba His Eminence mufti w'eggwanga Shaaban Mubajje, tukusaba tereeza main gate y'omuzikiti gwa Old Kampala. Kuba nze ndi mu kwebuuza, olaba nze bampisiza bwe bati ne bansikako ebintu byange ne banfukamiza ne bantwala mu kkomera. Olaba nze bampisiza bwe ntyo, olwate omunaku waffe wanajja atayina amumanyi, olowooza bo bamuyisa batya? Ebyaddala mufti w'eggwanga abantu bakaaba, mufti w'eggwanga abantu bakaaba. Wulirize omulanga gwabwe, tukusaba taata. Tetuganye tusobya, naye ate we tukola ensobi si bwe batyo balina otukwata. Batusomese cause we are your sons. Tuli baana bammwe, abasajja abatuulawo ku geeta bantu bakulu, basobola otusomesa. Amateeka we tuba tetugamanyi ne tugamanya nga tebanaba tuteeka mu bibonerezo bwe bityo, nonteeka mu kkomera ng'onteereddeyo wa busiraamu, nonsibisa nespending obusente bwange, eno gundi yange yayononose. Era nsaba omuzikiti gwa Old Kampala komiti yonna, bwe muba musobola okunzirizaawo ebintu byange byayononese mu nyambe, kozi bye binkwatirako nze otambuza ddaawa ya Allah mu nyambe. Sheikh Salimu Bosa, oli muntu mukulu nnyo, oli seeka mukulu nnyo ku kitebe awo, olinawo ekifo ky'amaanyi. Tukusaba taata, abantu ab'empisa tebayina, tukusaba obakwate mu buwembuufu obw'ekitalo, obasomese butebe balina okweyisa. Ffe tetugambe nti mubagobe ku mirimu, tetwagala bambi bafiirwe emirimu gyabwe, wabula mubalage. Omanyi awali omukka lugero lw'Abaganda, waliwo seeka wange omatero engero z'Abaganda agamba hadithi z'Abaganda nti awali omukka tewabula muliro. Okusinziira ku kigenda mu maaso kkirizagaana amaloboozi ga bannayuganda abayisiraamu abeemulugunya ku nsonga ya geeti ya masijidi eyo, wallahi bujja kuba bulyazaamaanya mu abakulembeze obutabaako kye mukolawo, either kwongera kunoonyereza ku nsonga eyo, either okukozesa action, because sisuubira nti omuntu omu babiri basatu basobola okujja boogera ensonga nga balimbirira. N'ekirala, abantu abo abatuula ku geeti ebyo byonna babikola nga bo bedifendinga bagamba wano waliwo nnyumba ya mufti w'eggwanga, wano waliwo amaka ga mufti w'eggwanga, y'ensonga lwaki tulina okubeera ttaafu. Baganda bange abalungi, temwonoona kifaananyi kya mufti. Omubaka Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amakaage gaali ku masjidi Nabawi. Wali ofuluma omuzikiti ng'oyingira amaka g'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diwe yayobogolera ku bantu, diwe yabogolera ku muntu. Mujjukira waliwo sahaba yajja n'afuka mu muzikiti. Bano ne basituka okukola ki? Mumukwate mpola mpola. Wallahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arifku la yakunu fi shay'in illa zana. Obukwata mpola tebusobola kubeera mu kintu okujjako bukinyiriza. Obukwata mpola buli we bubeera mu nsonga bukinyiriza kitukula. N'abasajja abo babugula. Abasajja nze banyambulako n'engato. Nkugambe banyambulako n'engato lwaki mbu temuli mu stockings.
nali ne muganda wange Katonga nyingira omuzigiti Old Kampala zino engato zirina okubeeramu ne stockings lwaki totaddemu stockings subhanallah ntandika okwennyonnyolako nti munange sente za stockings sirina kati olaba ebyo ebintu babikola ffe olwate bano abantu abatasobola bannange baseeka abatuula ku Old Kampala Secretary General mufti waffe ow'eggwanga ebyaddala ensonga eyo abayisiraamu balina obulumi nze neewunyiza waliwo akatambi k'omukyala ke nalabye in fact omuwala oyo engeri gye yaddalabikamu n'essimu gye yaddalaga nti ali wala nnyo kagamba olaba embeera gy'alimu yannyonnyole n'agamba nze lumu nagenda ku geeti awo nga bali mu giddaabiriza ebisano bagiddaabiriza yali ayambadde bulungi masha Allah ng'obusiraamu bwe bulagira omusajja yamugamba bijjeeko oli mutujju Allahu Akbar ndamugamba bijjeeko oyagala oli mutujju ng'ataddeko sitira yes sitira namugamba bijjeeko oli mutujju baganda bange abalungi ani atamanyi nyambala ya busiraamu ate mmwe abandi badde basanyuka nti muyina ba practicing muslims abasiraamu abateeka mu nkola omukyala yeebikiridde bulungi ate mwe mulwana babiveeko bannange mubeere abantu ebyo bye twogera tebiri mu bakulembeze baawo twogera ku ntandikwa oba abakozi abatandikibwako tetumanyi oba order za bakulembeze naye ffe sofa twogera ku bantu bano so obuvunaanyizibwa bwammwe abakulembeze musukiremu mu nsonga eno obulumi bingi Ssekawaswa tukine dakika nga 5 zokka tumalirize mbadde nsaba ku lw'Abannayuganda abafunye abayise mu mbeera eyo bugambo ki bw'osobola okubagambayo kamu bubiri baganda bange abalungi kyenyinza okubagamba ffenna we tuli si we tugenda okusigala Allah akyusakyusa embeera buli kaseera so omuntu omuyisaamu maaso lwa kifaananyi ky'omulabiddemu omuntu muwe ekitiibwa kye yogera bulungi if someone doesn't know the rule teach him first with a smile that is sunnah omuntu waba tamanyi teeka musomese bulungi ng'otaddeko ne kasmile alimanye next time wakola ensobi era omujjukize wadhakiru fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minin mujjukize mazima okujukiza kugasa abaki abakkiriza mubajjukiza amateeka ge mweteereddewo nti banange zino policies zeziriwo ze muba mugoberera naye temuba bakambwe Allah yagamba omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik singa wali waboggongo oli wafuttwanga oli mukambwe abantu bandikudduse tewandifunye yadde n'ogu n'omu akukkiririzaamu ne muganda mmwe mulaba ekifaananyi kye muli mu kuba obusiraamu kituufu mutunulire emizigiti mutunulire kaaba eri kaabakuumi n'ebyo bo bennyini balabika ddiini beeyisa mu ngeri y'eddiini ne kino kankyogere okimanyi nti abo baasikaali abantu abanaka abajjawo okusaba abatega engalo abasaba obwokulya okimanyi nti bw'obamala okubisaba abantu abo bamala okufuna obwokulya obusente balina okuwaako percentage bano baasikaali okubakkiriza next time okujja basabirewo baagaba omuceere bino byonna ndi mufuna reports nga bambi banaku omuntu wa wansi ali mu complaininga bano basikali bagamba tuwagalako percentage yaffe mutuwe bw'oba totuwadde oguddako todda wano oguddako tetukulaba wano nga head of security is the head yakulira ebyo byonna koze head of security waaterera asobola okutereeza bano naye waaba mufu ne bano bafiira ddala oshegera mugana kati mpuliddeko head of security ng'agamba ng'alina gw'agambye ayogera ebigambo eyaluusa tebintuukako agambye omuvubuka ali kunfuula serebu ali mu kunfuula serebu agende mu maaso wano waffe wano waffe subhana mu kifo kye yandinoonyeza head of security oyo musajja musajja muisiraamu lwakuba ebintu ebimusaga byogerera wano nze ripoti ze naakafuna just lwakubikirira ne supreme mufti naye nsaba mufti waffe Shaabani Mubajje his eminence awantu awo wali mu kutta obusiraamu awantu awo wagobye abantu bangi okuva ku muzigiti seeka nakano kajjawo lumu ngo simanyi kozi onsingako mu kumanya mu busiraamu oba mu masjidi zonna tezikirizibwa kubayo na kamera oba muganda wange kamera tekirizibwa kuba mu masjidi kale muganda wange ekintu kya kamera teyambisa okumanya kale muganda wange ekintu kya kamera kiriko kale questions nyingi ekisooka obadde okwata ki okwa
okwatidde mu kaseera ki ye biki by'oli mukwata ekyo nakyo kimatalinga kamera teyina buzibu as long as kyokwata kirungi abantu bagenda kukola ki bagenda kifunamu omanyi kintu kikubuuziza kozi waliwo omumanyi omu gwe nalabye waaweera yagambye tojja kumala gava erina ebikamera byo ojja okwatire wano vidiyo kino kifo kya bulambuzi tiyagambye eno masjidi yagambye kino kifo kya totakawulira bade ne vidiyo gyempulanize mu kusooka kibaddemu nti kino kifo kya bulambuzi kati ba administrators abakoolira omuzigiti ogwo ogwa Old Kampala bennyini bagenda kujja batukole ki batunyonye tusaba batunyonyole nti eyo masjidi kya bulambuzi oba masjidi y'abantu wa anna almasajida lillah mazima emizigiti jani ja Allah omuzigiti gwani gwa Allah toyina kugobawo ki ate tukimanyi lwatu nti omugenzi Kanuma Magadafi Allah amusaasire omuzigiti ogwo yaguzimbira baki bayisiraamu si balambuzi n'ekira n'atali musiraamu naye akkirizibwa okuyingirawo yes kozi tulina omukwata obulungi kozi ayingidde eno gye tumwagala tumufundize naye lwaki tosiraamuka okitegeera naye abantu baweera babagoba abalabi bafa balungi oddako lwaliro lubadde luwanvu ndowooza bye twogeddeko bibadde bingi oba oliawo gwagobedde ensonga eno oba agoberedde interview eno tugende ku mukuto gwa AKTV media YouTube channel tugenda okuba nga tugusanga inshallah abali ku TikTok ya 11 UG Media Official ne Waswa okuyisa amanya ki ku TikTok nkozesa Waswa nga oli bulira Waswa tikodike yongerako tewalike yongerako Waswa inshallah tubasuubiza tujja kubaako obupati bwe tubawa ku side eyo twongere okuba nga tutematema ensonga seka Waswa kose eddakiika 2 zokka oyogere kyo iseewo kyoyagala ate omalize osiibule abatulaba baganda bange abalungi badde nsaba temukyawa muzigiti nga Old Kampala temugukyawa just twogere ku bikolwa ebiriwaawo ebituleetedde okwesamba omuzigiti ogwo era tubeere ready okubeera nga tuddayo in case biri solved mukitegeera baganda bange abalungi sagala tukyawe ennyumba ya Allah era sibakubiriza kuvaayo mugende musaale mba musobodde in case embeera eriwo tebanyigiriza baganda bange abalungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koze ekirala baganda bange mba servingidde akaseera. Naam, by the way songa eyo nayo buba buli azaamanyi okuva nga tujogeddeeko. Cheka ndaba oyinawo enteekateeka y'okubanga oyagala kufuna ku mipiira ena oyongere okutambuza. Muganda wange yenteekateeka eri mu mikono gy'abo abatulaba. Baganda bange abalungi osobola okubiteeka ku minzaani n'obalaabalamu. Kawaswa kano kagwana akamotoka oba tekagwana. Nenga muganda wange mbadde nsaba ondabire mu ango ensupportinga muganda wange omulungi inshallah. Njagala y'akamotoka ndi mu mirimu gino egyaddawo oluusi nkaluubirizibwa ate n'ekyensonga lwaki batuyisa bwe bati lwa nsonga batulaba tuli awo mukitege. Ne baganda bange nze mbadde nsaba zimbira ku byondabyemu okwata omutwalo gw'okwata ebiriijo inshallah ozinsindikire muganda wange biidhinina nfuna akamotoka biidhinayi taala inshallah Allah nakirize then akatarekeka baganda bange abalungi si kugamba nti ndi mukambwe nti abantu abo abali ku security ku Old Kampala nti mbakambuwalidde wallahi nze muntu asinga okusaasira abantu abo era nze nayitangawo nga nkwatayo n'2,000 n'enzibaako gwenziwa nemukwata mu ngalo nemukwata mu ngalo olw'ensonga mbasaasira lwaki mbasaasira ne taata wange security guard taata wange omulimu gwakola wa security kati byonna bye muyitamu taata wali wano mu Kampala taata wange ali wano mu Kampala akumawo ku Nasa Road ku kizimbe awo ekya Freedom House wano ku Nasa Road yes taata wange Allah mutere mu baraka amina byonna bye muyitamu aba security yabiŋŋamba era omulimu gwe yaŋŋamba nti Waswa ensi ne weeribeekukubye togukolanga gwe gwa security olw'ensonga muyita mu bingi naye mbadde nsaba bye muyitamu bireme kubasindikiriza ate kwonoona bwe mba mwetaaga akaweefeya mwogere n'omuzigiti gusobola okubafunirangayo kozi temanyi musasulibwa oba mwogere bulungi abantu bano bwe munaabeeyisizaako bulungi bajja kubayisa bulungi nabo bajja kubeera balungi gye muli bajja kubeera balungi gye muli naye temukozesa bukambwe nze saagala mugobebwe ku mulimu just tutereeze
Muhammad awusonzala tata Teresa abantu bakwagale biidhnillahi taala insha Allah. Nam oyo abadde Ssekawasa gwe tubadde naye leero ku katebe abalungi abaagalwa sinza sukako nnyo wano okuggyako Ssekawasa bugenda kuba buli azaamaanya nsaba woba ng'osobodde mu kwagalako oba onoonyayo aya yonna oba otuwaayo ku ddwa yonna tuzaamu ku maanyi inshallah tusiibule lumu abantu baffe. Baganda bange abalungi, Allahu subhanahu wa ta'ala atukubiriza okubeera abagumiikiriza mu mbeera yonna. Inna Allaha ma'a sabirin. Wallahi gumiikiriza, togenda kubeera luuza, ogenda kubeera muwanguzi mu bulamu. Gumiikiriza byonna by'oyitamu. Allah yakujjukiza n'agamba nti innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Mazima Allah wakusasula abagumiikiriza empeera yaabwe nga teriimu bipimo. Wano we tuli si we twali. Embeera egenda ekyuka huwa mudabbirul umur. Allah yakyusa embeera. Kkiriza Allah nti bugenda keera ku makya obeeremu abo abasekaka ensekeeza ddala nga ziva ku mutima biidhnillahi taala inshallah. Saba Allah akufuula omuwanguzi, saba Allah takufuula luuza, saba Allah akuwonye tebakusekerera ku duniya kuno muganda wange. Abaana bali ku kyeyo nsaba Allah bawe kye mwagenda okunona. Saba Allah tabaswaza ne mukomawo nga babasekerera. Nsaba Allah naawe ali wano e Uganda ng'oli mu kuyiriba, nsaba Allah ateeke mubaraka mu by'oyiriba. Saba Allah tuwe obukakamu n'obugumiikiriza n'obuwanguzi. Amiina. Nam asinza kusukako nnyo wano okuggyako okubeebaza obudde bwe mutuwadde. Mbagambye nti agala interview eno yonna tugenda gikyaku mu kutugwa AKTV media YouTube channel. Genda yo subscribinge, genda olabe waaka ali eyo. Inshallah basubiza nga wali wano yugi nja kubaweereza obutakoowa. Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saba sajja